Zabbuli essula 7. Okusaba Katonda okulokolebwa. Oyanguwe Katonda okundokola, oyanguwe okunnyamba, Ayi Mukama. Bakwatibwe ensonyi baswale abanoonye emmeeme yange, bazzibwe ennyuma bajjeezebwe. Abasanyukira okufiirwa kwange bazzibwe ennyuma olw'ensonyi zaabwe, aboogera nti nyeenya nyeenya. Bonna abakunoonya bakusanyukirenga bajaguzenga, n'abo abaagala obulokozi bwo boogerenga bulijjo nti Katonda agulumizibwenga. Naye nze ndi mwavu, sirina kintu. Oyanguwe okujja gye ndi, Ayi Katonda. Ggwe oli mubeezi wange era omulokozi wange. Ayi Mukama tolwawo.